kuma law ne order kati ekuma kibumenyi bwa mateeka na solido tubatume ba solido mukuba abantu waya eza solido go bajikubulire masembe kiche kidako luvanya lokwanga abubuyinza baganyo kubanga bagulawo musango guno tugenda twala mazo kubanga ze balino okunzi janjaba ataba na abantu mwana mwana bali yonga baba kuba muveyo muogere buli omba ino mujanjaba aba LDU kubanga kubako osi operation ya bakulide aba LDU echegeza police mamba mukulide mwino kuvayo ne mujanjaba buli muntu yenna era ndumira buli muntu yenna ali eyo gabako kuba ovude mu amanyo baku kubomenye so kuguru vayo we rangirire ze ndi we machi nge west jangu tugenda kukola ki tugenda gena ku police twa kubira omulanga kuba nine dembe jangu ko kubira omulanga nga bankubye kati nze chiche chidako omusango ngena kutwala maso kuba bali nokuva ne bogera lwaki bakubya abantu masembe watyanga ekiganyizizo omusango guno kuguru wawo nga tomanyi mtu mtu ufi yenyine wakuwabira wakuwabira ani yenyine gutembe tugende okay nenga banange nkubira abakyala mwena abali eyo nadala fida mama Amelia chambade mwena mama fina banange mutasa abakyala kubembera gye tulimu sinungi katira banze bere obulumi bwendi mwesawa yakati mutekewa ekibundi ekirwanirira abakyala bakole ekisoboka kyonna nga fe abakyala batuyisa mu mpisa ndala omusajja tasawa kuveeri atatulugunyenza omukyala batukolako efujjo bakwatira ddala ebintu ebiruma batusikambula enviiri batusikamabeere naye ng'omusajja ateekeddwa okunkola kino kye bankoze mu bulumi bwendi mwesawa yakati tusaba gavumenti tujikubira omulanga mwongere otuyamba kubanga omuntu yenna ali wa ddembe otuula ewaka we kabalaza yakoze ekiro okay yakoze ekiro yaleeta abaakubye kuba kwabaddeko aba LDU na osi operation wa police kati akulidde gundi kweyabadde ayogera bulungi ne bano aba LDU nga boogera bubi ye yabadde ayogera bulungi era n'atunyeera lugawo mujje ku polisi mu ripooti ngira tinetugenda netutuuseyo ne bagano tuwa statement ne bagana ti mujja gikola mumusanzeyo tabadde ewera wanvuyizaamuko naye kyemmanyi bwababa abapoliisi abo aba LDU abatukubye bali waggulu w'amateeka awo tubireke katugume n'ebiwundu byaffe ne bobanga omumanyi muli eyo temuli waggulu w'amateeka nga nammwe okola omusango bakukwata tugendagenda maaso n'omusango ne bwe muli waggulu w'amateeka awo tuguvuddemu katugumire emiggo solido katugigumire kubanga awo tumanya ensi tuli mu nsi Uganda batudduke tugendera wa bannaayo kubanga ensi tugitegeera ziriryani ng'eddwaliro baliyita Alpha Medical Clinic ng'ankola ng'omusawo ku Alpha Medical Clinic embeera ki abantu gye babaliitidde mu bantu abantu abo oli ow'amannyi bamuleese ayiika yenna omusaayi ng'amannyi gonna gajjudde omusaayi then n'owebbeere ng'akaaba ng'ebbeere limuluma nnyo nga ne masembe akakongovule konna kayiko akakundi kayika konna konna omusaayi nga bakaaba bukaabi babaleese essaawa bbiri n'ekitundu okay ez'ekiro kati embeera bali mu mbeera ki embeera nga tukoze ekisoboka ndaba bonna bagenda batereera paka tebasobola okwogera olaba n'owamannyi asobola okwogera so kati ndaba bagenda batereera salawo abantu makindye kansala omulonde ate nga yakubiddwa emigoba nti emizibu sebo bannaye balamusizaako nze masembe erimiya lodi kansala makindye west fidi naye nga ne musajja wa mawulire nenge kyanguddeko bannaye saakitegere na butegeezi bwe abantu be bayita aba poliisi n'aba LDU bo bafuuse ettabbu bulijjo mbadde ndaba nga bakuba abantu nga tutaasa kuba buli kanaku mbuulirira abantu obulwadde gye buli mudde waka mbuulirira abantu obulwadde gye buli mudde waka ne leero nange ate gyantwaliddemu okuvaayo okujja okutaasa nga bakuba omukyala bamukubye ebbere n'agwa eri n'asansagala omukulu owali omuvuga naye bamukubye amannyo gavuddemu kwe gamba bakomando kyakatuba bakomando bwe batusindikira mu bantu kuba tisiba bano sina ba poliisi bakomando kwengeri gy'okwata omuntu akabadiya bwoti n'okwata akabadiya omuntu n'okwata solido ne waya neneyekufula ewaya n'okuba omugogwogikuba muntu munno ddala kikimu abapoliisi mwe muli ba alieni muli bimeeke mwe nabwe babakuba solido tebaluma mwe muli biki muli roboti nammwe twagala abantu aba LDU ddaladala wala aba LDU ababiri bali awo katwe aba batukubye emigge obubi nnyo namwe twagala tubakubemu ku solido omukyaga mutemuyina musaayi
Eranze kubiriza nya abantu nsiba buli saa buli lwaggulu ngamba abantu mudde waka kubanga tulina okugoberera amateeka kuba ngaffe abakulembeze tetumenya amateeka ziweze saawa emu mudde waka kati ate okubiriza abantu kubanza ndi meti ogunino nina ebbaluwa enzikiriza otambula ndi wa mawuli ate ndi mukulembeze ku stay all ndi wa nina kwegamba nz'omu kwe abategezebwa abategezebwa okubanga batambula naye kati ate nze nkulaza empapula yange nkulaza ebinjogerako n'okuba solido kwegamba navudde mu ofiisi yange wendi omukyala ali wakaafu bakubye sepicha ye gundi esepulia yemmere egudde eri mvudde mu ofiisi okujja okutaasa nange bantandikiddewo ne bankuba omukono guno gwonna gunuma ate kano akantu kaayiyo bakayiso bakakoze ki kubanga bagenda kunkolako sikaani n'ensinga eno baagikubye wano wanuma nnyonnyonnyo sibitegeera naye nga ddala kiki ekyetaagisa ensi yaffe okubanga ebeeramu emirembe obutakuba bantu kukola ki kakati mukulembeze ow'abantu Masembe Elmia oyongeddemuko olipotinzeko ku poliisi oba tonaagendako ku poliisi abapoliisi twagenzeeyo ne bagamba tebaagala tukole statement bagenda kyanduulinga bo bennyininyini tutuule nabo naye nga tetubitegera kuba ffe n'ensonga si nze okumenya okw'omukono guno ng'okubya omutuuze wange nze nguma n'obonzita naye nga nwanirira omutuuze wange notamutto oba notamukuba kuba solido oyinza ogikuba omukati omukazi gwe bakubye ebbeere abakyala mwenamwena abali engumanyi kye bayita ebbeere ku mukyala wadde siri mukyala abakyala byoma omulya wagamba ebbeere lyalikuuma newabeera olaba nekati nzegeri ki ndi omukubi w'ebikonde ne twabeeranga mu bikonde abakyala bonna nga bakufunyiza ebikonde bakumanya ebbeere lino gadi bazikuuma nnyo ayirabira n'okuma feesi ng'akuuma ebbeere kati ebbeere ate gwozi olikubyemu solido ddala omukyala oyo gwogwokubye solido gwamukubye jjukira omukyala munno yalina omukwata ate musajja gwoza okukwata omukyala omukubye solido ddala obeera kwegamba muba mukuuma ddembe twakula kuva mu ng'olabye n'obulumi twandisabye oyongezemuko kati nnyo okukaloboozi wewalirize mukwano tusobole okufuna ekituufu kakati gwe omanyikidde okubanga gwe tumanyi nga mukyala wa Masembe tetumanyi oba kyekituufu kubanga batugambye Masembe bamubbye ne mukyala we olineibawe kale soko tuule byabadde bitya abadde ndi waka nga ndi mu kufumba nga maliriza ofumba nga ndi kuteekako mazzi sirikale we yaze n'agamba omuliro muguzikize mukola kyawe namugamba ndi waka ndi mu kufumba bintu by'abaana kulya nagamba nkugambye omuliro guyiwe manga nenkwata omuliro nenkuyiwa enabadde nguyiwawe nti nkwate nnyingiza essigiri nansaze omuggo era gwoguno wano nankuba omuggo omulala ne kunkwata ebbeere ne mugamba si wonkubira kinankuba ne wano nga akuba bukubi nankuba bukubi tewali kwenyo nga ani yenyini akuba osi operations oba LOD yo babadde abasirikale babiri wemotoka weyagidde osi n'abagamba temukuba bantu abo mbamanyi baawe ewakawo ate nga muli maka gammwe babakubidde sawa ziri mumeko sawa emu yakawungeezi olwo nga kansala gwe mulinayo wekitundu kansala yabadde munda mu ofiisi yeyazze kututaasa ng'abalonzi be naye ne bamukuba naye ne bamukubiramu agenda okugyayo kaadi abasajja nga bakuba bukubi kansala waffe ne bakwata oli omusajja ne bamukwata mu bulamu bamukuba engoma zibampisizza bubi kuba n'ebbeere linnuma nyina ebiwondo bingi ebbeere likuluma bantu kika ki abakuhandulinze babadde basajja badde bakyala banno basajja tekuli wadde abakazi era nabuuziza ku poliisi temulina bakazi bamalafu abakyala nga be bali oku abasajja be batusikambula be batukuba sibampisizza si bulungi kuba ebiwundu nyina bingi simanyi ti olwo biriva nako ku mubiri gwange ate ddy ebbeere linnumanya ekisukulumye kuba abakyala bakimanya ekikwatagana ku bbeere bbeere liruma tusobola okulabako ku bbeere neyambulira ensi kalulabe amanyo bagajjeemu amanyo bagajjeemu gonna kakati interview tutandikire wano main act then tujye nga basikoko bosooka okwogera nti omukulu amanya bakwisaanisebo mbabazi bosco bakukubye akawungeezi k'eggulo ng'olini wamu ni bamasembe kansala we Makindye wamu n'omukyala so twagadde osooka otulambula ensonga ki byabadde bitya kakati tebatusanze ku ofiisi ya
Lord Kansai Masembe omukyala asawo kumpi kati ne bajja nga bagoba baki abantu kati nga bagoba abantu nga bali mu kudduka tugadde ewaka nga wantalalibwa kati omukyala ono yabadde afumba mmere ye ku sigiri owa erudina gye n'agamba mumukola kiko kwe munne ti ono kayimiza ebintu kole ki ve wano abaasula esigiri bwali batandika okukola ki okumukuba kati maasuka nanye nzuka bwe ntuma n'antaayisa n'ankwata akabadya mu ki mubulago omuntu atanga kunkuba mba okumugongo era mwezi muno amanyo omuntuakutakabadya naga nankuba mu ki jjukira amanyo ge gano gabadde mazumu ana gasire nnyingi kati mukunkuba ebikole muno mumbababa gakoze ki gabiriddemu ako soko gye muko okusala ti tekina buzira nga kansala tebamutegeera ekitundu gwe muli naye nga mukulu ki yabadde alinze ekibinja kire kyadumiddwa omukulu omwita OC operation owekatwe ebinya lye lwakuba nti mbeera bitemu naye nga OC operations OC operation owekatwe okay region Okay.